Bange nziku musere byali nyingi abasajja baleta enziku mbitirivu okuveyo yonna bakubalole netumbira waggulu n'abantu baayo bonna nga tutwala ate n'abasirikale batuliko teri kwogera tusuulere balamu ddala. Nkwaniriza nate era mu mboozi ya musajja mukulu Ben Buyondo eyazirwanako. Mu kitundu kino agenda tunyumiriza okulwanagana okwaliwo nga Uganda egenda kufuna obwetwaze n'engeri gye yali asse omusirikale ng'ali mu kkomera. Mpozi tukomyewa ne mwawukana akati bali ne bakwata gaabwe akati bwe tutandika okusuubulagana we wajja bino eby'embirigozi eby'obufuzi ezo akati bagala okwefuga olwo namba 8 wali taata yali asombanga omusolo baali bagujja ku magombola nga bagutwala ku masaza nga ye gwatwala mulole nga tebanaba kujoocha akati bwe bamala okujoocha nga takyasobola kugira ki kusomba kati n'abivaako akati bwe bajja olwo nange enkola ndi mukono nkuze n'ekibanja kati ne batandika walingawo omwami omu bamuyita mitibooli nga bwe bano nga boolaba kati oba ab'ebyobufuzi banalukalala ng'ali abo bamuyita mitibooli nga yenna lukalala waawo kabaka yekkaalu twagala kabaka akati nno naffe twakavubuka naffe tuyingidde tubugenze akati balumbye olubiri lw'emmengo awo beediimamu kubya mwanyi zive ku siringi 3 zigende ku siringi 5 buli laatiri abo ate musaazi ye yali mabega abo baaliwo ne Samwiri Dwadwa yali awo ne Lubobo basajja baali bayitirivu naye ng'okwogera ekigambo bbu ng'abazungu motoka abasirikale abasinga baali bazungu ng'abaddugavu bali mu batono nnyo naye nga ffe nga bw'omanyi tubeera ku luguudo nogamba bbu ne batugoba kisi anti nga tugamba nti Buganda yokka bbu Buganda olira bbu olwo twewaddeyo ffe tufana kabaka kati twali tugenze okusima wali ng'ewa Antony okusimawo omufulejja abazungu baleme kujja kugenda eno kyetume ku sitenseni akati nze wenasooka okulaba emmotoka eyita mu nnyumba nga simanyi nti tanka naye waliwo awo ennyumba twagenda okulanga emmotoka efubutuka muliba n'ogudumu mu maaso nekuba loole yaliko abantu baali bazze bajja eno baleese emmuli amafumu okugenda okulwana emmengo n'egikuba emmotoka n'etumbira waggulu n'egwa abantu bonna ne basasika awo naffe ne tudduka tetwadda mu byabufuzi abantu babakuba ku loole yonna bakuba loole n'etumbira waggulu n'abantu baayo bonna ne bafa ndowooza kubanga tetwalinda nakulaba biddirira akati paka bwe twagenda kutuuka mu meefuga awo nja kubiyitamu mu bwangu kubanga ennyombo zaali awo si nnyangu za kuddamu akati kutuusa lwe twatuuka mu meefuga senga yalina akagaali kubanga yali avuga pikipiki waliwo akagaali bakayita ka rokisi nga osota nga kali mu yinjini naye nga ku kasozi okasotako kawamu amaanyi ke yakolerangako yajja nako emukono senga noolo oyo ng'era akyakola kati mu kwefuga mu 62 nze ke nagenderako eri ekololo nave mukono nengende kololo okulaba bwe bawanika ki bendera n'okugissa naye twabeeranga eno olwokuba ttaala zaali za kakiro nga bakuba biri byokka babendera bye balaga na biki nga bawanika bendera ngekka bantu tukuba endu akati nze n'endowooza nti ensi eno egenda kukyuka kubanga layisensi twazifunanga mu bazungu nemanya nti kati nga bwe tugenda okwefuga ndooza ne layisensi tekyetaagisa ate oba motoka zaffe tuvuga enguudo zaffe biki mpozi tulugulidde kuki kupata genda kukaluba n'okusinga bwe byali abazungu ne bateekamu amaanyi kakati n'abaddugavu baagala okulaga amaanyi olwo ebibiina bitandise UPC etandise kabaka yekka nze lwakubiyita mu bimpi naye awo waaliwo gaapu nnene nnyo tewabyetabamu
okuva nalaba emmotoka eri tabiddamu nengamba abantu bonna abo bwenti emmotoka obanga emmotoka esobola okuba emmotoka endala negiraki netumbira waggulu ti kati ate bivaamu akati mu bimpimpi ebyawo natandika okuddayo tumaze okwefuga olwo ebibiina bitandise UPC kabaka yekka ne UPC biri bulala twagala kabaka emmenge eyo bivuga amabaluwa kabaka bamuwaŋŋangusiza bakoze batya akati twali tuli awo emukono nga tulabe emmotoka omanyinga emmotoka zikeera okugenda okukola Kampala n'abantu twagenda kulanga abantu bakomawo kumakya tuyibababula kiki Kampala tabuse buli muntu yenna kasita balaba ku Muganda obanga oyogera Oluganda oba ennyindo yo nga yakula Kiganda nti owedde mugalama nga tweggalawo ate no tweggalira mu nnyumba mwe tubeera nga tubeera omu nga bayitawo bagenda bakuba abantu amasasi olwo basse n'abantu nkaaga mu mukaaga kaakati nga waliwo taata wange omuto 1996 waliwo wembuuse waliwo nga tetunatuuka mu 1996 nkaaga nga mu 3 awo nsuubula Nairobi waliwo taata wange omuto bamuyita Muwanga naye yagenda ne bali bataata mu Sematalo naye bwe yavaayo yali ayiza okukuba empiso ng'obusawo naye nga ye alina akaduuka ake ku luguudo olw'Ennasuuti nga mwakubira naye nga biseera ebyo empiso kye bayita empiso nga tekwatwako omuntu atali musawo n'akalagala ka penicillin kubanga enziku mu biseera ebyo yali nnyingi abo abasajja baleeta enziku mbitirivu okuva eyo mu Sematalo akati nga ye akuba alina penicillin gwakuba ng'empiso bagiyita tokakanyaza mubiri kubanga bwakwata kuba ati tokakanyaza leka nkukube empiso eyingire bulungi ne tugituuma tokakanyaza mubiri kakati ate nga waliwo munne ye teyali musirikale nga bamuyita Kiggundu naye ng'ali waggulu awo ku luguudo olwa waggulu awo nga mu ggulu emukono kakati nga ye musawo muzungu ye nga wa license ogendayo nakuba empiso yo bulungi naye nga ya bbeeyi akati ono nga yasinga okufuna abantu owa layisi kati nga ajjanga alwala akati bw'alwala nga nze nina ku mmotoka egiraki etambuza nga nze mutwala mu Kiyudaaya wane ekireka naye waggulu awo waliwo bwe bayita Ekiyudaaya waggulu nga gye bajjanjabira kugamba ng'omuntu baga nti abano tebakusobola twalako waggulu nga tumutwala mu Kiyudaaya kati bwe namutwala mu Kiyudaaya luseera bumu nga mujjanjaba mukomyawo awaka bwe mutwalayo mukomyawo ate ng'eno bannanga abawaka awaka ewaabwe ewa taata oyo bo bagenda muki musabo obulwadde taata bumuluma butya buvaawa biki kakati nga bakizuula nti obulwadde buva kuwani ku Kiggundu olw'okuba bakola omulimu gwe gumu ate ono amufunako ki abantu kati yamugize eki yamuloga nze lwali kiro awo tukawungeezi ssaawa nga emu tuvuddeyo mu ddwaliro tuba tutuuke awo ekireka mu maduuka yali tayogera nnyo nangamba nti mutabani nti empiso eno gye bankubye okubanga oli omusawo yamukuba empiso ziri ez'eddo bazaalinga naye nga bazifumba mu kasefuliya yamukuba n'empiso neegiraki neegooma omusawo nanga nti naye ono empiso tekoonye kuggumba oba ekoonyeko naye egoomye akati akantu ako nekasigalamu nandi bwe najja awaka namaga nti bannaye taata bamukubye empiso n'okugooma neegiraki kakati neefuuka ensonga awaka n'okutuusa wano waliwo abanjeeyereza abampita mpiso kakati bwe natuukawo nabangamba nti kati wano tumugjewo emukono ng'alina amaka eri Nabusugwe amaka amalala yalina abakyala amaka kati tumutwalewa eri akati bwe tumutwala eri nga abeera awo naye bwe tutuuka saa 6 olaba wano oba kakovu kakyaliwo wano
akakovu ako kakati twali tumukwatidde nali mukutte bwenti maaso nga yebase mu buliri nalwana manange munyambe bana basajja bagala kuntwala nyweza mutabani nyweza ne nyweza kakati mukutagulula omukono ne gusumatuka ne gugenda gunsuna wano wali wanene no wakuba nti biseera byadda nansuna wano kakati naafa kati bwafa ate nga afiiridde mu ggombola ki ndala ne bagamba nti ne bagamba nti tetujina bwe tunakola lipooti mu ggombole nate nga amakage gali eri kubanga ne yafiira wa muganda wewe twamuteeka ne tumuvuga ekiro ekyo ne mutwala wali awaka mulumbe kakati Kigundu we yawulira nti munne awagize eki afudde ye najja ekiro sanga mukaaga nze olwokuba nakoowa naye eyo nnyo mweno nadda mu kavukuswaganiyo gange nga neebaka akati bwe yajja nga ne bumanye ebyolumbe uyo mulogo kuba nga bamukuba olubale lwayiiki namba wano bwe wati wano omusajja yadduka okuva Nabusuga okutuuka Mukono ku poliisi wawerawo mayiro nga 2 naye omusajja yazidduka n'atuuka ku poliisi oba yafuna n'entambula mu kkubo ndowooza kubanga wali wawanvu ddala twali tuli awo sanga 9 ogw'ekiro nga bino omanyi balirawo bimotoka bye bayita bakuntumye ebya poliisi nga kigguse tibannange bakuntumye yiiyo nga Kigundu agamba nti wano we bankubidde nga poliisi bayita nga bagamba nti baani abakubye ono tetumanyi nze ndi mu motoka neebase sinabitegeera nga bagamba nti twagala okumanya muganda we yaluwa waliwo taata bamuyita Kaggwa ng'avaayo nga nti nze muganda w'omufu nga bagamba nti ate mutabani we yeebase muki naye ng'ate si yanzaalira ddala naate nga batabani be weebali abakulu kakati nga banze bakwagala wali nga ngenda wali aga nti oli mutabani we oli nga sinza ate kumwegaana nga nti ye nga nti mujje tugende mwe muyinza okumanya abagize eki abakubye omuntu nga batutwala ku poliisi Mukono 6 nga batutwala ku poliisi Mukono batujjawo omanyi nga bw'oyiwa omusaali edda nga buba gundi attempting ki murder nga batutwala naku ntono nga batwala mu High nga batweyimirira ati bwe nkoma wawaka nga bannange bagamba nti naye wandiguze looya kunze ate looya nammwe mwaliwo nali mu mmotoka nga neebase kiseera mbu abasirikale mwe bampita ate nze ebyokukuba n'okumanya yakubye nabimanya ntya nga bagenda asijja kutufonoona ssente ezo zaaki zisaakuba nammwe temumanyi nti lwantya ddala munnange emisango nga bw'ogimanyi eno abantu boogera bali eno bweru naye bibituka mu kooti waliwo yajjayo okuwa obujulizi nakana nga agamba gundi yaliwo gundi tebajjayo mu kooti kakati nga 24 Maachi olubiri balulumba ddi Maachi epaawo webatandikira okulumba olubiri okulukuba kakati emmotoka zisomba abantu UPC olwo gavumenti etaddewo bwesiŋŋaana buli muntu gwesanga ekubanga eteeka ku loole ng'ebeta bateeta eruzira ffe batututte eruzira kubanga omulamuzi yagamba yatubuuza ekibuuzo n'agamba nti ani asinze ani omuntu bw'aba afiiriddwa ani asinga okulumwa muganda we oba munakani mutabani we kakati gundi naddamu taata naga nti abooluganda balumwa nnyo namubuuza nti toli muganda we nti ndi muganda we ate ne batabani be balumwa nnyo ne bambuuza toli mutabani we nti ndi mutabani we omulamuzi yagamba nti mwe mwakuba emyaka 3 eruzira batutwala ku olwo nga 24 olunaku ndujjukira naye omwezi oba Meyi oba Meyi oba Maachi oba awo myezi awo egyo we bakubira olubiri kubanga ffe twasombanga emirambo eri nga tuba tuleese bwe batutwala ne tutuuka eruzira mu bbooma kakati nga bagamba nti bana abapya mubawe uniform zaabwe mangu bagende eri mu Kalitunsi be baba baziika bano abantu be baleeta mu kiseera ekyo waliwo omukulu w'amakomera nga bamuyita Lumiramanda naye nga muzungu abasibe bamukazaako Lumiramanda nange lye nakwata naye ng'ate sentamu
ye mukulu we Nankani ya assistant we wa Bomeyo sentamu yali musajja muganda Lubiri balulumba biri mu Nyammei Lweru abiri mu Nyammei Lweru nyine batutwalawa batusalira omusange Luzira akati nga bwetwali kati nga bali abasiba abakadde basimanga ebinnya mu kalitunsi okuyuwamu abantu bano baleese abafiridde mu Lubiri be bajje mu Lubiri n'abalala babajanga eyo bugerere wawa kubanga abantu batugamba nga fwe batujje jindi mutusonyi akati nga batutwala nga tipange jange eyiwa entumu y'omulambo bweti nga babatekako abantu aba okusitula abantu abo okubasuula muki kale nga mulimu abasanyalala ndoze babatekangako nga ne balwawo ne basanya nga bakyayogera banange nze sinafali nga tutwala ate n'abasirikale batuliko teri kwogera tusuulere balamu ddala owulidde okutusalumira Mandalwe yajja n'afuwa effirimbi n'agamba banaye musooke muwulirize omuzungu n'abuuza sentamu namubuuza nti abantu bano mwogera nabo Luganda muli bamu mu lulimi lwe lumu mwenna muli baddugavu ekibaziisa abantu abalamu kiki ye sentamu naga nti ge mateeka ge batugambye buli be baleeta wano kubaziika akati omuzungu naga nti nze ndagidde ku lwange abantu abasobola okutambula mu abali wano abasobola okutambula okuvaamu ne basala Sengenge yali kumpi n'oluguudo luno olw'eggaali omukululaga e Luzira nga lwe tusalawo ne basalawo awo Sengenge ne bagamba muyite wano mugireki mugende naye abasigaddewo atasobola nendyoka nkulabira nze nga magulu gasanyaladde nze bwabudde kutusala yafuwa effirimbi ne baggalawo ne tutandika kuziika kati twaziikira ennaku 2 ne bagamba nti banafe abaziise kabatugjewo ate baleete ki abalala twakera enkyanga batugamba nti eddu mugenda Morokatipe komera liri Tololeri libayita Morokatipe nga bagamba lole nga zisimba awo akati nga batubuuli abasibe bana abajja abapya batugamba nti mukono tesigadde kantu yonna bakubayo bomu zonna yonna wasiridde nga nti amaka gange biki akati bwe tutuuka Mukono ku poliisi motoka ne ziyimirako ku poliisi awo kati nendaba omanye embaawo wano wezigattira bwiziti wasigalawo akanaakane nenjagala ndabe mu maduuka Mukono kubanga wange wali kumpi naki nekkubo maduuka mpozi omusirikale yali ali wano nze simanyi anti tufukamidde buli babiri mpingu ku mpingu kakati nali siraba bulungi nenjagala nsituleko kuki ku mutwe mpiseeka akana akabaawo olaba wano omusajja we yankuba ekigala ky'emmundu batu era nze twagenda okutuuka Morokatipe nga sitegeera we nali nagwa wansi nenzirika paka bwatuuka Morokatipe bututuuka Morokatipe nzizeemu kati olwokuba omusirikale yali muddugavu olw'abaddugavu we bali anti UPT ba gavumenti eya bote one akati betutuuka awo naye nga omukulu w'ekkomero weeno eri Morokatipe nga muzungu erinnya sikyalijjukira bulungi akati nga bagamba kwegamba omusaayi gutiirika nga baga ate omusirikale teyagamba nti nze namukuba ndowooza ne bagamba nti ono banzijaawo nga bantwala wali mu kalwaliro k'ekkomera nga banongoosa nga basibawo Nankani nga mbeera omukumpi sabbiiti emu sabbiiti 2 kakati bwe nawona nga baŋŋamba kolaawo yeraawo mu ofiisi yeraawo ku lubalaza bwetyo wali kakati nga Nankani egyezibikira toyireeti zaabwe zino emiddumu egyo egy'Nankani nga bawuliramu nga musirikale nga nti gundi gwe jangu gw'omanyidde wano ti jangu omudumu guno gwagize eki gwazibikidde ng'aleeta obunankani busibe bwe buti bupayipu bwe buti busibe akaganda agamba nti twagala ogire ki ozibukule ng'agamba nti kale ng'ayunga nga ndaga bwe bayunga ngeno kuliko akatwe kooseka ku payipu eno esooka konyweza kogira bwoti ne kazibukula eri akati nga ngira naye kakati okusala neetamwa nandaba nga ntandise kutunula bubi akati bwe nagira bwe nti ngenda okusowolayo bupayipu ng'akatwe tekagiraki tekakomyewo ate ndoza bwe yalaba n'agamba nti ndoza kaleseerwa makisudi naga nti lazima ojja kukajjayo nange kye nakola nga nzirira buno bupayipu nga mbupanga kuno kungulu
ngambupanga nga ndaba bukoma wali nga manya nti akatwe kano kayinza okuba nga kagize kali wano nga mbasaba ensuuluulu nga nsimula bwe nagenda okusimula mpozi n'akatwe kaali ate nga waliwo junction ejjagana agava eno n'ejjagana agava eno gatuukira akati nga nsimula kakati olw'okuba ebintu birindoza byali biruddawo nga byagira omulundi gumu pyu ne binkubamu eno yonna mu maaso ne binjikira nzena nenfuuka bbi naye akatwe nakafuna ne bantwala wali ne bankuba amazzi olupiira ne bannaaza ne bampa n'engoye endala ne ndowooza nti bigizeeki biwedde ne bagamba nzireyo mu woodi neebake bwe bwatuuka essaawa nga 7 ogw'ekiro kuno n'enzimba ebitutuuli bwebito omuliro nga ninga omuntu gwe bayiiridde amanda n'enkuba enduulu mu woodi abasirikale ne bajja ne baggulawo ne banzijjamu basibe ne bantwala mu kadwaliro ne bansiiga biragala ne bankola batya kakati nenjira ki namala mwezi mulamba mu ddwaliro nempona kati bwe mpona ne bagamba nti mirimu ne bagaba emirimu ne bangaba mu nnimiro mu ssamba kati essamba zeeno zeeri emorokatipe wamanyi watereevu bwe wati oyinza okuyimira wano n'otunula ebusunju kakati naye nga balima livansi tolima bwoti ng'ogenda mu maaso olima livansi bwoti layini ya ppamba olima livansi ng'ate omuddo gwayo sigulinga guno biringa bikyukyukyukyu oyinza okukitema nekigwa wali bw'oba tokisambye omuntu alowooza nti tokitemye kati omusirikale nanneesibako ng'agamba nti naye gwe olimu otya tositema binankani kaakati ate Katonda yakola obusungu bannange nagenda okuwulira omulundi ogwasooka olunaku olwasooka nesibifaako nemuga nti ebitu bibendi nembisamba nga ndaba biteme era olwakeera ku nkya era nkunze kweya nagenda okubalamu neŋŋamba okufa ye kuba kwa ddi ye bw'oli bwafa atadda nti omusirikale oyo kaakomawo wano naŋŋamba kubya nti nja kumutema akakumbi mutte nange banzite kaakati munnange nga omusirikale ate lyalwayo nga tajja kamugamba musajja gwe obadde ki tolaba bintu bwe bityo bye akati yali akyuka bwati okulaba ekiddo naye bakakumbi oba kamukwasa wano oba kamukwasa mutwe saamanya kubanga abo we nakoma okugira ki okutegeera ne bafuwa effirimbi ne banzijanga emigo gye bankuba ne bansuula mu gadiruumu ne bafukamu amazzi mu gadiruumu nga gakoma muno bwe gati bw'otuula gakoma muno bw'oyimira gakoma muno mu bisambi ne malamu ennaku ezo nga sirya simanyi byaddirira kubanga nali nakasulamu era ndoza nandifudde kubanga nali nakasulamu ennaku 3 senga oyo noola yakola apiiru mugundi mu court of appeal ne bagamba nti omusango babayite enkeera gundi apiiru eyo lwekomawo ebbaluwa ne zijjeno nti abasibe abo tubeetaaga apiiru yabwe yakomyewo banzijamu ki mu gadiruumu era senga tebanzijamu nandifudde kubanga nali nakamala ennaku ezi nga sirya ate nga ndi mu mazzi seebikka ate ndi bwereere akati nga munange bampangoye zange nga tulinya train nga tukoma butatuka mu kooti era ekintu kino bannange simanyi mateeka abagasomo babagaleeta nkyebuuza nakati nkyebuuza omulamuzi bw'asala omusango n'ojulira n'ogusinga nti omulamuzi yasala bubi omulamuzi oyo tebamuvunaana kubanga gwe bw'oba gwe n'oyogera ebigambo n'obyogera bubi omusango ne gukusinga bakusiba naye ffe bwe twaddayo mu kooti nga bagamba nti omulamuzi oli yasobya okukuba omuntu kitegeera physical n'okuba bwoti so si kubeera wa Luganda so si kubeera mutabani n'olwekyo omusango mugusinze tubatadde kwe twatudde ne batuta naye nagambako bannange nengendako ne walooya ne mugamba naga nti owange amateeka olwoba wejjeeredde simanyi oba kulimino oba wejjeeredde nenga nti baali banzitidde ne mukweri nanka ku bigambo nti saakuba ebyo ne bigira ki naye ekibuuzo ekyo nkyakyebuuza kaakati ddala omulamuzi nga yasaze omusango n'ojulira ne bagamba nti omulamuzi oli teyasala bulungi lwaki ye tebamuvunaana ne bamuvunaane omusango naye nakati bwe bityo ekyo ekibuuzo kyange nekisigala awo naye nga nkyakibuuza
kakati bwe tumala ebyo nga omusango guggwa kakati nga nkomawo nga wabeerawo nga njagala okuwasa empeta kakati tugenda kutandikirawo nga bamaze okukuta kati omulimu Katonda tugenda kutandikira Webale kunyumirwa byafaayo naye okimanyi nti buvunaanyizibwa bwaffe okulwanyisa omusujja gw'ensiri nga tusula mu butimba naye jjukira nti waliwo ensiri ezituluma nga tetunnaba kwebaka n'olwekyo ezo zeewale nga weesiiga Ropa Free Mosquito Repellent tewali nsiri ejja kuluma Ropa Free Mosquito Repellent ojja kumusanga mu pharmacies nga Afriaka ewandegeya Spring ne Kamkeya ku Wilson Road ne Mega Supermarkets opposite Old Tax Park Garden City. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku lw'Ejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu ttawuni ku stage osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Okusimbawo akati we tukomye omukulu Buyondo nate agenda maaso n'okutunyumiza embeera za bulijjo gye baawangalirangamu naddala mu by'entambula teekako ne byamasanyo. ate wano waffe munda mu Uganda kutambula okuva mu Kampala ogenda e Mukono wano kyalinga bulungi nnyo ffe mu biseera byaffe eby'obuvubuka twavanga e Mukono ne tugenda mu dansi e Kaseese nga tugenze kuzina muzinyi ku weekend ne mumukomawo nga temulinako temutya na mukubo nti mulimu kino kujjako nga amakubo go nga si malungi nnyo kutwala wala naye nga totya nga kwegamba embeera eno embi eno kakati ng'eriwo kati nga teriiwo era ng'oli kwegamba bwakulaba twayambalanga ejjiini bagundi baloserwa abakongo bajjanga okkuba ng'olaba ennyambala ye n'ogenda e Kenya n'ogula ebyambalo ebyo ng'ebyalosero taddeko enkufiira ya gundi kanda bongomaani kwegamba n'owegirawo nga kwegamba nga bulamu naye awo mu bibiina awo mu kwefuga awo waali akasambattuko weyakyukira ennyo nga UPC bibiina batandise okuza ate mpozi kati ekirungi bw'obanga oli wa kibiina kirala tebakyatema bitooke tebakyattante biki naye eddanga bwe balaba nti gwe oli wa UPC nga bakabaka bayinza okujja ne batema ebitooke byo ne batta ente ezo ne bakola batya edduuka ne balyokyale kwegamba naye kakati tebiriiwo ebanga ebiri mu kkomawo ebyobufuzi bino kwegamba nze we nalabira nti kubanga mu biseera nze we navubukira sente tekyali kya bugagga kubanga n'okusooka sente tezaaliwo ziri awo ng'okusanga n'olupapula olw'omutwalo era nga gwe bakutuumirawo nti oyo wa mitwalo ng'olina lumu bwe luti naye nga balukubuuza gy'olugye ate nga naawe weewuunya okulufuna walufunye engeri ki kati bwebanga si yamaanyi kubanga nze nalina mwannyinaze ng'akola mu Lwejiko e Kampala nga yeringa kati member parliament Lwejiko naye nga afuna singi 15,000 omwezi mu bitaano naye nga kwegamba ye nga alina byebyali awakaawe alina buli kyali alina enkoko ze embuzi ente tagula mata tagula nnyama awaka kikwetaagisa nga gwe bagamba nti gundi oyo mugagga nga tagenda ku mudaala gwa nnyama nga tagenda mu katale mu katale ogenda kugulayo sukaali na munnyu na mafuta bintu ebyo bisatu ate ng'ebyo buli muntu tolina gw'oyawula nti buli muntu abigula oba gw'oguze eddebe onaaguze kendo naye nga kwegamba byebyo naye kakati omuntu oyinza okumusanga nga alina miliyoni nga 5 atambula nazo ate ng'aweddeyo talinaayo oba kabuzi wadde akakoko ak'emitwalo 3 kakati batuuka okumukwata okumubba ne bamulekera obulamu asigala mwavulu nkupe kubanga ffe bwe twasuubulanga e Kenya twalinanga amakubo ge tuyitamu agatali ku gundi eno gye bayitira ku nsalo naye nga tulina panya zaffe
mwe tuyita kubanga twasuuka n'okusubula natuka n'okusubula emmotoka okuzijja e Kenya okuzireeta naye nga oluusi tuziyisa mu ppanya tetwagala kuwa musolo ffe kati ne tutandiikiriza ebintu ebyo akati n'ekyobugagga kye mbadde ngamba wali ng'omuntu gwe bayita omugagga n'ogundi okwesimisa nti anze ndi semaka naddala ekigambo semaka nga ye muntu kwegamba enkoko bw'ayagala ng'agamba abaana mu gisale owulidde bw'ayagala embuzi bweziri ente bwasala kwegamba omwenge basogola teri agenda mu bbaala era abo abalalulalu nga be bagenda mu mabaala era nga edda ffe ku mulembe waffe twavuukira ng'omuntu okusiŋŋaana ng'olya mu kawooteri nga bakuyita mubbi kubanga oyinza otya obutagumiikiriza kulya wammwe wakiri oba oli ewa muganda wo oba ewaani naye n'oyingira mu wooteri ate n'okwogera oluswayiri ffe twatandikiriza okwogera oluswayiri abaagendanga e Kenya naye oluswayiri olwo lwajja mu ffe nga lujjira ku bukambwe bw'abasirikale kyova olaba nti abaganda oba muno mu Uganda teruyinza kutaba kubanga lwajjira mu kufuga oli omusirikale keti kini towa byato kwegamba olujjiraawo kakati omuntu walaba oyogera bwotyo atyanaganaosanga oba mubbi oba muki kati olwo lwaganira ddala okukwata nawulidde ate n'embeera eno eyaleeta obuzibu yena ey'okufuula ssente obugagga sente zononekera ku mulembe ki gwononekera ku mulembe gwa naddala Amini kaŋŋambe ku mulembe gwa Amini wezononekera ddala kubanga wezatukaga n'okugulirira n'owagundi agenda atte gundi kubanga omulinako empalana n'owagundi agenda akolesonyiisa omusango gundi n'owagundi omusirikale akuyisizeeko kwegamba awo sente netandika okufuna amakulu n'enguzi awo weeyingirira owulidde n'abasirikale we batandikira okubiiyira ne batandika okugjamu nzitira gundi nkwatira gundi nkolera gundi munteere ono mukola bwoti ne bitandikira awo owulidde kubanga obote wano ye yali mulungi nga bwakusiŋŋaana nga kubanga nze bansiŋŋaana nkola radio ne bagamba nti wabisomerera nti kakati twagala okuleeta abantu bakuyigirize tugende ekyambogo ne bateekawo koosi ey'olweggulo genda ekyambogo osome obisomerere naye nga bw'okola era twakikolako n'omuzungu yatusomesanga Mr. Otamea mulinako ekifaananyi nga musiibula ng'agenda yatusomesa ebya rediyo ebyo ne TV so si kati nga bakusanga ng'olina kyokola ne bakusiba busibi ate n'ekirala abantu fedda abasinga tebaayigiranga ku kusoma okanika obugaali wagendanga wali makanika wa bugaali n'otuulaawo n'olaba akola bw'ati naawe n'okusula n'ogiraki n'ogenda kuvuga emmotoka ng'era ogenda wamu driving permit nga driving school teziriiyo avuze ekwatamu wano oyize naawe ogenderaawo obugaali bwebyo naye kakati bifuuse byamasomero oli ayinza n'okugenda n'atasoma nakusoma ne bamuwa pamiti naye edda nga tosobola kufuna pamiti ate olaba amateeka gedda ag'otraffic nankani nga bateekawo kapande nti speedi 3 ate nga gwokayitako ng'okalabanga musirikale kikulimba nga gagambye nti speedi eno tawuni speedi 3 era nga okendeeza bukenda omumanya nti munna ate bakwatako emmotoka tedda ne driving permit bagisazaamu busaza bugumu owulidde era nga tosobola kukola ate olaba mu biseera ebyera ebyobote obote wano nga ggwako abasirikale we batandikira okugoba abazzi b'emisango kwegamba bakuyimiriza n'ogaana nezisimbuka paku kuno ne Kampala mugobagana waganya okuyimirira naye okutuusa ku biseera bya Amini ng'agamba nti bw'oba n'emmundu ogira bugizi otola ate esasi ayinza okulisinga okudduka era ye akubye nti akukubye luyi nti nawe luyi ase omuntu naye muntu awo namwe abaana babatambuzanga ab'obuwala okuwasa okutambula nalengedde akawala ku kyalo gindi mukugambye nga bakuyira n'amazzi ng'oweekwese ku kisu ku lusebenju olinda muwala ogwolinda ate nno gwolinda tonnamugambako kigambo wabula mulaba ayita omu mukubo n'omanya nti wano waabeera kakati n'onoonyaawo n'omutandikira okwogera
no bakuyira amazzi bakugobye towula bukawundo bukubye eddirisa ababuzo mwala ate ekikonye kiki mwalaganye naye nti ojja kukoona ku ddirisa akawundo ke kakutomedde eddirisa omuwala agamba bakadde be mpozi amanyi gwe wano wooli alinda beebake yali okafulume abennaku zino bakozesa ennyo ssente mwakwanyisanga ki twakwanyisanga oluguudo wali olabyeko omuntu akulya oluguudo mu mutwe wano waali n'ekimemeya bino nga kati bimusaze ebijja awo omwana nakuna kalenzi kange aye nandibajjeewa gwe gwali omulembe bw'ovuga eggaali vuga nga ogibongamu bwoti kale kayitirawo sebuli kabonga eggaali oluusi ekkubya nti towula nti amalala gakolembera ekigu zavanga okwo oba okyasala bwoti n'erinnya kayinja ate yajja nakusa yajja nakusitulawo kale nno bwe tutyo n'okwambala ate n'empisa kwegamba edda abantu bawasanga ki maka nga tebawasa muntu era nga oluusi abawala babanga n'ensonyi nga gwe bwoba oyagala oyita mu mwannyina oba mu muganda we bwe bityo oba mutaata bwe ne bataata bennyini bagiranga naga nti oba okoze birungi nga obye kakati nga mmwe bwe muzze wano ne mukola bulungi kakati totuuse okuwasa nti naye wano muwala jeni jangu olabe kakati gwe yajja ajo muli mutya bannange gaddayo kati gwe bwemugenda nga oli John wamulabye otya si mubi kakati munnange kakati naawe otuuse era kyovola nti abagole dda baakaabanga agenda yali omuntu gwatalabangako ate abamu balinga mbeerera talabanga ku mulenzi kakati ate omututte ku musajja wa myaka kumpi 3 omutwala mu bufumbo tafumbirwangako abadde wano ne bawala banne bateguka ku kyalo ebityo kati bw'wabanga musimaganye mwana munno ebyokuwasa byabeeranga bitya mwana munno yagendanga eri sengaawe n'amugamba nti nfunye omulenzi kati senga yajja eri taata n'amugamba nti omuwala afunye ki lenzi kakati awo newabaawo abeeno mu bubba okugenda okulaba abaawa abeeri n'abeeri ne bajja mu bubba nga tebutegedde ekyo bakiyita kyama balabe eddala bano bavaawa bano bali bati ejja n'ekyala kati nga mwe bwe muzze wano nejja n'ekyala ne bamubuuza n'omuvubuka ayinza okujja oba mwannyina najja n'akyala wano yazze kuketta byawaka singa namunywa nnyo omwenge muli basezi muli biki ebyo nazzaayo eri naye bwaganja bano baawule bano bampisa nungi bali bati kakati nga mutandika kakati awo nga batuuka okwanjula okwo kwe kubaamu n'okusala ebintu agamba omwana waffe onoomutwala nti onoomutwala mu kkanisa oba mu bufumbo bwa kinnansi gw'osalawo bwe kiba ekkanisa nga mugenda mu kkanisa nga musoma ebyekkanisa ebyennansi nga mu lunaku nga babasalira mutwalo ogwo munaawa kuliko engoye olugoye lwa senga olwa maama ekanzu y'omuko bwe bityo naawe byoyagadde okwongerako gwoyagala naye nga ekigambo mutwalo kyekikulu mutwalo bayinza okukusalira twagala nte twagala bwe biti eri mu basomi nno sebo nga bagamba twagala bayibuli twagala njatula nsomanye biki bwe biti kale n'okuwasa bwe kutubwe kwalinga mu kitundu kyaffe ekiddako mukulu Buyondo agenda tunyumiza engeri Kasimu Obura gye yamutaasaamu obutattibwa ku kitebe kya poliisi e Naggulu.